Mu bakyusiddwa mulimu omumyuka w'omuduumizi wa poliisi Abbas Byakagaba agenda kukulira ttendekero lya poliisi bwe bajja. Ono ajjuliddwa okuva ku buduumizi bwa Kampala n'emiriraano era yakolako ng'omuduumizi wa poliisi etangira ebikolwa eby'obutujju mu kitundutundu kya Oil Rich Albertine. Byakagaba asikidde Kopolo Moses Kafeero Kabugo nga yasindikiddwa e Musanze mu Rwanda okweyongera okukambya enkola y'emirimu mu poliisi. Kopolo Frank Mwesigwa ng'ono abadde muduumizi mu ttendekero lya poliisi Kabalye asikiziddwa Byakagaba ng'omuduumizi wa Kampala n'emiriraano. Mwesigwa asikiziddwa SCP Michael Mugabi ate ye SSP Ezekiel Emitu agenda kumyuka Mwesigwa ku kifo ky'obuduumizi mu Kampala n'emiriraano. Emilian Kayima abadde akola ng'omumyuka w'omwogezi wa poliisi ajiddwa ku kitebe ky'Abambega gy'abadde akulira ku nsonga z'ettaka nga kaakano yagenda okuddira Patrick Onyango ng'omwogezi wa poliisi ey'amasekkati ga Kampala. Okusinziira ku kiragiro ekyaweereddwa poliisi, olunaku lwa leero General Kale Kayihura asindise Francis Boro ne Musa Birunda ku kitebe kya poliisi ekitangira obutujju. Ye John Nuwagaba afuuliddwa omumyuka w'omuduumizi w'ekitongole ekivunaanyizibwa ku bikwekweto ate ye Stephen Tanuye asindikiddwa mu ttendekero lya poliisi bwe bajja okweyongera okubangulwa. Kayihura era alonze Godfrey Kaheebwa okuba RPC wa Kampala South ng'ono abadde musaale mu bikwekweto bya poliisi nga bakkakkanya ebikolwa eby'okuguguba ebimanyiddwa ennyo nga Defiance wano mu Kampala. Mu kaweefube w'okwongera amaanyi mu poliisi y'ebidduka alonze SCP Charles Sebambulidde nga kaminsona akwasisa amateeka mu poliisi y'ebidduka. Kayihura alonze SCP Anatoli Muleterwa ng'omumyuka wa kaminsona ku nsonga z'aba crime preventers. Graciano Nkurunziza abadde yakava mu ttendekero lya poliisi bwe bajja asindikiddwa ku CPS nga osi w'ekifo ekyo. Ate Yafande Joseph Bakaleke asindikiddwa ku CPS mu Kampala nga DPC. Omumyuka w'omwogezi Paul Namaye akakasizza enkyukakyuka zino n'ategeeza nti nkola ya poliisi bulijjo okukyusakyusa mu baserikale baayo ate zaakutandikirawo mbagirawo.